Ye Babi Kyagulanyi munange ku sayidi z'eno bamuli bubi nnyo. Sipiiki gye yakoze etabudde abantu ku sayidi z'eno naye nga muli mutya baddiya, mwasibye mutya, mwasuze mutya, kansubire muli bulungi yonna yonna gye muli okulabira. Ko wena tannaba subscribinga mukwano nkusaba osooka osubscribinge wano eno ku Maran 10 News, liking eno video, sharing, commenting, ateekako notification bell. Ako akadde wenteekayo videos obeere nga tozisubwa. Ba returning subscribers baagala nnyo akeesuso, kyemukola kyakabinya baddiya era mbasaba temujjanga okwo. Bamikwano munange mweno wiiki gye tulimu gye tugenda okuba nga tumaliriza, omukyala Babi Kyagulanyi baali awo ku kitebe kya Nuupu munange alina sipiiki gye yawa era mu eyo sipiiki yavaayo n'agamba buno omuntu gwe bali okwogerako ssaawa zino ayinza n'okuba nga yeebase nono ng'ategeeza pulezidenti w'eggwanga, pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni mbu ye n'abeewuwe bonna beebase, mbu ate omuntu eyandibadde ng'abayambako Muhoozi ali ku Twitter mbu ayagala kulwana na mwami we. Munange eyo sipiiki yakyankalanya abantu bangi era abantu bangi bavaayo ne bagyogerako ne bagamba buno Babi Kyagulanyi tamanyi kwogera mu bantu, buno tamanyi kuwa sipiiki mu bantu. Mujjukireko ko n'emabegako Bobi Wine we yali alina ezo zituwa wabweru w'eggwanga, baali bagenzeeyo Canada era Babi Kyagulanyi n'avaayo n'awa sipiiki bwe yagambira buno Museveni is a thief, era n'eyo sipiiki gye yakola eyo abantu bangi bavaayo ne bagikubamu ebituli ne bagamba buno Babi Kyagulanyi yeesonyiwe akazindaalo, buli kaseera abeera ayogera ku Museveni buli kimu Museveni, nga bagamba ebintu by'okuwa sipiiki abeere nga abyesonyiwa, era awo we waava n'eryo erinnya lye muwulira buno Maria Antoinette, awo we lyava abantu ne batandika omuyita eryo erinnya. So munange ono omwami Kim Love yavuddeyo n'amutabukira wano eno n'ayogera ebigambo bingi ng'era asinziira ku eyo sipiiki Babi Kyagulanyi gye yakavaayo n'ayogera we yali wali eri ku kitebe kya Nuupu, n'agamba bw'abanga ayagala kuwa sipiiki at least bazimuwandiikire, buno afune omuntu abeere ng'amuwandiikira zi sipiiki than ye okuvaayo n'amala googera by'asanze, buno si mulungi mu kuwa sipiiki. Munange ono omwami yayogedde bingi nnyo kaneme kubeera nga mbimwogerera era ngenda kuba mbalekerako wano eno vidiyo ye munange mubiwulire nga biva mu kamwa ke, temugamba buno nasaze wano eno omugambo mbu nasaze omugambo ku First Lady, munange si byange, ebigambo bya Kim Love, bigambo bya ba social media in-laws bangi abavuddeyo ne bakola videos nga bavumirira eyo sipiiki gye yakoze, naye eno vidiyo munange gye nabalondeddeyo mulabe era ngenda kuba ngibalekerako wano eno mubirabe byonna. So bamikwano vidiyo yino kambeere nga ngibalekerako naye nga mbeere bulungi, mweraba. Nange ne gwe tulwanyisa namwe mulaba, ndowooza newe njogerera yeebase. Ye n'abeewuwe bonna, kabe musajja kabe mukazi. Kati omulala eyandibadde abawanga backup ali ku Twitter abagamba ayagala kugenda mu ringi na mwami wange kumukuba. Agambye amwagala muli kayogeza omukuba. Kyetuvudde yeewala, olugendo tulutambuddeko akawanvu, tukkirira kati. Bannange first female president wano eno bitiibwe biyitirivu ennyo, mulabiranga ddala omwaka 2026
Mwebanange, Marie Antoinette. Marie Antoinette wesonyiwa akazindalo. Marie Antoinette wesonyiwa akazindalo. Bambi wesonyiwa akazindalo. You're better off when you're not talking. I swear to God. Kakati ate tugenda na kuyigiza engeri gye bayimiriramu when you're addressing people. Tomala gayimirira. Tomala kutaka zindalo n'oyogera. Akazindako kalemedde, well and good, but omuntu nga you addressing people, you need some standing posture. Ekwesa ekitiibwa, eraga n'okwagana what you're communicating is really important, and the people you're communicating to are very important. Tomala gayimirira nnagalaale nga wabadde oyimiridde. Marie Antoinette, you need some lessons, and these lessons are real. Mulaba abantu ba princess, ba prince, ba celebrities, abana baabwe, like bababulira how to talk to people, how to speak in public, how to stand, how to sit. Marie Antoinette wetaga those lessons. Kwa chocha yako tulemedde kwa kazi tokenda kukesonywa. Go get some lessons. One kwali wange ngamba nga a written speech is better. Ngamba chicho bat si chitufu chinga si chitegera butunji. Bakuandikira speech. Bakumingize ngeri gisome. Okuandikira speech tetegera mu totegera watu olina magezi. Bunaona abantu if someone gave a nice speech, there is someone behind it. There is someone behind it. Marie Antoinette, hire those people. Because hire them. Stop embarrassing yourself. People clap and you think that was great? No. It wasn't. It wasn't. It was total nonsense. It was total nonsense. Let us focus on the security of Ugandans, on the development of the country, the economy of the country, the social effects of the country. Tituka kwenda ku kintu kimu Museveni, masomero, machachi, nguudo, marwaliro. No. Siko tugenda okubera all the time. You can get someone to write for you a very nice speech, Marie Antoinette. Stop embarrassing yourself.